government ya Uganda yogedde kati nti waliwo bana Uganda abasigaddeyo mu ddwaniro mu nsi ya Afghanistan abaganye okuvaayo okuzibwa ku butaka nga bagamba nti bo bali bulungi. Minisito w'ensongeza mwanga malala Jeno Abubeka Jeje Odong alipota jawadde akakiiko ka parliament akalondola ensonga za mwanga malala anyonyodde nti okuva ebintu ebyatabuka mu nsi ya Afghanistan abatalibani ne bawamba obuyinza government ya kunonga ekolera wamu ne government endala ebadde ekola butaweera okunoonya bannayuganda bonna abali mu nsi eyo era abawerako bakomezeddwawo. Okusinziira ku minisita Jeje Odong waliwo bannayuganda mukaaga kwabo 10 abajiddwayo mu Afghanistan ekibiina kya mwanga magatte nga basoose kutwalibwa mu nsi ya Bungereza era eno gye bavudde ne bakomezebwawo mu Uganda. Minister Jeje Odong abulidde abakakakiiko kano nti bannayuganda basatu gavumenti byali emanyi abaali basigaddeyo mu kibuga Kabul omu ku bo yajiddwayo amagye ga Amerika mu bibinja ebyakomekereza okujjayo abantu era kaakano ali mu kibuga Berlin ekya Bugirimani. Ten Ugandans had been evacuated on flights to London in the United Kingdom. Six of these 10 have now arrived in Uganda. I have actually spoken to one physically. Through our contact, we further established the presence of 3 Ugandans in Afghanistan willing to be evacuated, and arrangements are continuing to be made to evacuate them. At this current time, one of those 3 has been evacuated by US aircraft and is in Berlin in Germany. We are in touch with him and we are offering him all the necessary assistance for him to eventually return home here. Minister Jeje Odong agamye nti abasigaddeyo naye nga bagala okudda ku butaka government yakolagana ne ginnaye ya Amerika okubajjayo wabula nti waliwo n'aba abagamye nti tebeetaaga kugibwayo bo bali bulungi ddala n'agamba nti government erina gw'egenda kugyayo ku buwaze. We are making every effort to look out for any other Ugandans and have established that there are also some Ugandans in Afghanistan who are unwilling to return at this time. They simply say, we are okay, we don't want to leave. So we cannot force them to leave. There is, however, need to underline the fact that the evacuation of Ugandans is being voluntary. We are not forcing anyone to leave Afghanistan. Nsonga y'abannansi ba Afghanistan abaaleetebwa kuno gavumenti ng'eyita mu minisita Jeje Odong ezzeemu okukinoganya nti bano si banoonyi babuddamu nga bwe kyogerwa wabula abantu abeewogomako bweyogomi kuno nga balina gye bagenda era enteekateeka zikolebwako okubatwala gye balina okubeera. Minisita Jeje Odong agamye nti n'obuyambi bwonna okulina okulabirira abantu bano gavumenti ya Amerika y'ebisasulira so si gavumenti ya Uganda nga bwe kyogerwa. Okusinziira ku minisita Jeje Odong, gavumenti ya kuno ya kwongera okunywa okwogerezeganya n'ekitebe kya Amerika mu Uganda mu nnaku ntono ezijja okulaba obanga eriyo bannansi ba Afghanistan abalala abajja kuno n'okulaba engeri gavumenti ya kuno gy'eneebaleetamu. It is worth noting that these are not refugees but people in transit. The processing may take a few weeks or months but they are in the process of transiting. The cost of providing for their needs and requirements is being met by the United States authorities. The idea of giving preferential treatment over Ugandans, therefore, does not arise as has been alleged. The government will, in the coming period, continue to engage with the U.S. Embassy in Kampala when the other further arrivals, if need be, including extending the necessary assistance to them consistent with our policy. Nabagereka Suruvya Najinda atongoza kaweefube w'okugaba omusaayi masaza ga Buganda gonna okukendeeza ku bwetaavu bw'omusaayi okuliwo mu malwaliro ag'enjawulo. Bw'abadde ayogerako eri abantu ba Buganda mimuli bya Bulange Mmengo, Nabagereka ategeezezza nti enteekateeka eno egendereddwamu okukuba ensiisira z'ebyobulamu masaza ag'enjawulo wabula ng'omusaayi guno gwa kusindikibwa mu malwaliro gonna omuli abagwetaaga. Okusinziira ku biwandiiko era ku mbalirira eriwo mu Uganda, waliwo ebbula ly'omusaayi era batugambye nti ebitundu 20 ku buli 10 abafa buli lunaku bafa olw'ebbula ly'omusaayi nga tebalina musaayi, ate nga 18 ku abo bakyala nga bafiiridde mu ssanya. Ate yategeddeko okuva mu bakungu nti nga tukoledde wamu tusobola okuŋŋaanya omusaayi 80 ku buli 10 ku musaayi ogwetaagibwa. Obwetaavu bw'omusaayi mu malwaliro
webulinga bwamanyi wadenga umusayi gubadde gukunganyizibwa na dala kabaka foundation nga yegasse wamu Red Cross n'ebitongole ebirala ebadde ekola omulimu guno buli mwaka emirundi egiwera wano mu Bulange naye nga era tutegeezebwa nti obwetaavu bukyaliwo obungi ddala. Nabagereka ajukiza abantu ba Buganda ne Uganda okunywerera ku ndi ennungi erewo mbiri amaanyi okusobola okulwanyisa endwadde enkambwe omuli ne COVID-19 naddala nga bali emmere ennansi. Ssaabawolereza wa gavumenti y'Obwakabaka era nga ye minisita wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika agambye nti waliwo essuubi ddene ery'okumalawo ebbula ly'omusaayi ng'Obwakabaka bwe bukulembeddemu kaweefube oyo. Tusuubira nti we tunaitololera amasaza gonna eddibu lino lye boogerako ly'ebitundu abiri ebibulayo okukunganya omusaayi ogunoonyezebwa bijja kuba nga eddibu livuddewo era tujja kusobola okulaga nti ddala Buganda kolero lya musaayi era ewagirira ddala eggwanga lino mu kukunganya n'okulaba nti beetaaga okubeerwa mu mbeera eyo babeerwa era nzikiriza nebaze ministry z'Obwakabaka ebyobulamu ekulembedde kaweefube ono n'okulambika Kabaka Foundation. Minista w'ebyobulamu Bwakabaka Oweekitiibwa Dr. Prosperance Nakyindu Kavuma asabye abantu ba Ssaabasajja Kabaka bonna bagabe omusaayi nga tebeetiririra mu ngeri y'enjawulo ne yeebaza abaami ba Kabaka abamasaza olw'okukkiriza okuweereza Obwakabaka nga tebeekaanya. Tusaba abantu baffe mu byalo okuguma okugaba omusaayi n'okumanya nti balina kye balya ekizimba omusaayi era n'okutegeera nti omusaayi gwabwe teri agenda kugugaana. Kwa bagambo gwaffe tegulimu kirimu naye mulimu kinene nnyo baseba b'amasaza abali wano n'omutindo ogulimu era gwe tusuubira okufuna omusaayi ogwo. N'olwekyo tusaba mukubiriza abantu nga temutya kugaba musaayi ng'ate mmwe mukulembeddemu nga ekyokulabirako. Senkulu wa Kabaka Foundation Mukungu Edward Kagwandagala mu bubaka bwe aloopedde na ategeeza n'Abagereka nti abasinga okugaba omusaayi be bobokka baali bafunye ku buzibu bw'ebbula ly'omusaayi kwe kusaba bannansi ku mitendera gyonna basitukiremu bagaba omusaayi. Maama, tukusaba eddoboozi lyo naddala ku bakyala abazaala lyeyongere nnyo abakyala bagaba omusaayi kubanga abakyala buli lwagenda okuzaala era eccupa y'omusaayi eyina okubeera awo. Kitegeeza omusaayi gulina kuba mungi nnyo abakyala baleme kufuna buzibu. Twagala okwebaza abaami b'amasaza yonna gye twakatambula enteekateeka bagikoze bulungi era tusuubira nti Obwakabaka bujja kuba bukoze kinene okulaba nga tuggyeewo ebbula ly'omusaayi. Enteekateeka yaffe kwe kuba nti tewaliiwo muntu mu Uganda afa kubanga tewaliiwo musaayi. Ayogerera ekitongole ekidduukiriza ekya Red Cross Society of Uganda Irene Nakasita yeeyanzizza Ssaabasajja Kabaka olw'okusiima n'akkiriza enteekateeka ez'okugaba omusaayi n'okubudaabuda abantu okukolebwa mu bimuli bya Bulange Mmengo ne yeeyama okwongera amaanyi mu kutaakiriza obulamu bw'abantu abeetaaga omusaayi. Tenga Red Cross tukwasizeeko gavumenti okudduukirira okuwa obuyambi obusookebwako eri abantu abo era njagala okutuusa okusiima kwaffe ne kusima eri Kabaka waffe kubanga atuteereddewo avenues zetuyitamu okutuusika ku bantu be era nga ekitongole kya Kabaka Foundation kye kimu ku byo. Omusaayi sijja gamba nti tulina sikasiti etiise nnyo naye olw'okuba okwetaaga omusaayi kigwa kitalaze abantu bangi batuuka mu mbeera eyo ey'okwetaaga omusaayi. Bamaama bangi bafiira musanya olw'okuba tebalina musaayi. Abaana bangi balwadde mu malwaliro. Abantu bafuna obubenje ffe aba Red Cross tuyoola abantu buli lunaku mama boda boda bezitomedde tractor bezitobedde abantu natoka nga yetaaga omusaayi naye ng'oluusi tewali. Dr. Patrick Lwaga okuva mu Uganda Blood Transfusion Services ekitongole ekivunaanyizibwa ku kukunganya omusaayi mu ggwanga agambye nti newankubadde bannayuganda bagezezaako okugaba omusaayi ekizibu kikyali ky'amaanyi okutuukiriza obwetaavu bwa yuniti z'omusaayi 30,000 ezeetaagibwa buli mwaka. Obwetaavu bw'omusaayi tebulaga. Bamaama abagenda mu ssanya emirundi egisinga oyinza n'okuba nga ozadde emirundi nga 4-5 naye ogusembayo n'otuukibwako ekizibu ekyo. Tulina abakyala, tulina abaana, tulina bannaffe abannalubiri ng'ate tumanyi bulungi nti era Obwakabaka bwavaayo okuwagira ensonga eyo. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Singa osingisibwa omusango n'ojulira oba wa ddembe okusaba kkooti ekukkirize weeyimirirwe nga munnamateeka Kassim Ssekalema bw'annyonnyola. Bw'aba akola kino alina okakasa kkooti nti
ataddeyo okujulira mu kkooti eddako wagguru era asuubira nti okujulirwa kwe kulimu gumba era kuyinza okubeera nga kuyitamu alina okulaga kkooti nti alina ekifo ekyenkalakkalira w'abeera mu kitundu ekyo kkooti ky'ebeera ng'etwala era alina okakasa kkooti nti mazima tasindisibwa ng'omusango gwonna okugyako guno eno era nti mwetegefu okubeera ng'agondera obukulizo bwonna kkooti bw'ebeera ng'emutaddeko olwo kkooti esobola okubeera ng'esinziira okwo neeba ng'emweyimirira okutuusa balibuulira okujulira kwe musango ogwo. Polisi e Masaka erangiridde nti essaawa yonna egenda kwanika eri ensi abatemu abazze batigomya banna Masaka n'okubatta nga beeyambisa ebijambiya. Okusinziira ku poliisi mu bendobendo ly'e Buddu batandise okukozesa ennamba z'essimu eziteekebwa ku bipapula ebyakiro kitwala omunaku ebitiisatiisa okutemula abantu era mu kiseera kino balina ne bye bakutte okwongera okubannyonnyola ekibakozesa ebintu ebifaanana bw'ebiti. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo lino Muhammad Nsubuga agambye nti ensangi zino batadde akazito okubatemu bano era obudde bonna baakubamala amamiima. Awadde abatuuze ebitundu bino amagezi beekolemu omulimu bategeeze ku b'ebyokwerinda mu bwangu ddala nga beekengedde abatemu bano. Era essaawa yonna tujja kubanga tubalaga ensi n'okubanga batwalibwa mu mba za gavumenti oba z'amateeka bavunaanibwe. So chenga kasawisi nati no uli muntu avele musale wa mune uli muntu alaventi no aine tafali ya zima mkwansa umunji mwamateka ngakusi mateka wa agama mkwaele kumina msamu tino mnagana inaina chaino kola okulaba na alwansa uguli yake alwansa umunji mwamateka alwansa avu wababumile dembiri ya vana na babono ono butonde. Weutukide rero nga abatemu mu bendobendo ly'e Masaka bakata abantu 27 mu bbanga lya mwezi gumu gwokanga bakozesa ebijambiya. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kitongoza emijoozi emipya egya ttiimu y'eggwanga okutandika okukitandika okutundibwa ku katale k'eggwanga lino oluvannyuma lw'okutongozebwako omujoozi ogwa January w'omwaka guno. President wa FUFA engineer Moses Magogo yatongoza enteekateeka y'okutunda emijoozi ku katale era gigenda kugula kinyisa 6,000,000 ku kitebe kya FUFA ate 5,600,000 ku katale k'abannamukago baabwe abajumya. Rogers Byamukama memba ku lukiiko lwa FUFA olw'okuntiko era nga akulira yavunaanyizibwa ku by'okutunda agambye nti bakolaganye ne gavumenti okutangira abantu okucupula emijoozi gino era akakasizza nti emijoozi egireeteddwa ku katale girimu langi ssatu okuli emyufu eya kyenvu n'enjeru. Bw'oba oguze omujoozi mu maduuka ago ge tutalinago nkolagano oba ndagaano oba oguze omujoozi mu luganda kyebayita feeki n'ebibi byonna ebigendera mu feeki omujoozi gwaffe gwina byogulabirako nti gwanjawulo era nji gy'olaba olaba obubonero bwaffe nti logo ya FUFA kweri kala za Uganda tuyina enkolagana ne gavumenti nti emijoozi gino gyonna nga bweri giri patented era ne logo zaffe ziri registered trademarks n'olwekyo tugenda kuba tukwatagana ne Uganda Revenue Authority awamu ne polisi okulaba nti amaduuka gonna agatunda emijoozi gya Uganda Cranes nga tebalina lukusa okuva ewaffe tubataayiza ne tubakwata. FUFA yata omukago ne kampuni ya Umbro okwambaza ttiimu z'eggwanga ez'omupiira ogw'ebigere 8. Ebyo nga biri bityo. Omuzannyi w'omupiira ku mutendera gw'ensi yonna munaasu wa Portugal Cristiano Ronaldo mu butongole azzeemu okwegatta ku klabu ya Manchester United ye Bungereza meya Premier League bw'atadde omukono ku ndagaano ya myaka 2 n'akakwakulizo ak'okwongeza endagaano eno omwaka omulala gumu. Cristiano Ronaldo ku myaka 36 akomye omulundi ogw'okubiri mu kilabu eno nga yasooka kugizannyirako wakati w'omwaka 2023 okutuuka mu 2029 mwe yazannyira emipiira 292 n'abateberamu goolo 10-18 era avudde mu kilabu ya Juventus ya Italy ate nga yazannyirako ne ku kilabu ya Real Madrid ya Spain. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asisinkanye ssenkulu w'ekitongole ky'ebyensimbi eky'ensi yonna ekya International Monetary Fund Isabella Koropovich akiyise embuga olwaleero okubaako amagezi gagabana n'Obwakabaka ku by'enkulaakulana y'abantu eyisiddwa mu by'obulimi, ebyobulamu, ebyobusuubuzi n'ebyenjigiriza. Gavumenti ya Uganda yogedde kati nti waliwo bannayuganda abaasigaddeyo mu ddwaliro mu nsi ya Afghanistan abaaganye okuvaayo nga bagamba nti bo bali bulungi. Nabagereka Suvya Najinda atongozza kaweefube w'okugaba omusaayi masaza ga Buganda okukendeeza ku bwetaavu bwago okuliwo kaakano mu malwaliro gonna.
ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kitongoza emijoozi emipya egya ttiimu y'eggwanga okutandika okutundibwa akatale k'eggwanga lino oluvannyuma lw'okutongoza omujoozi ogwa January w'omwaka guno. Bannaffe, agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga, agunde gundu omuterega.